business. Finamuzi international certificate technical. Bano baje kuri Bigezo nakuzo mwezi nya paka 12 mu gukutana. Baka 12 mu satu. Atetu naba na basome bya science abakunta abavuvi abakole bya fisheries nabakole byo bulimi no bulunzi. Awaje kutandike nakuzo mwezi abiri mu nya mu gukuna atewa mali nakuzo mwezi satu. Wakutana, makampuni bila mwezato, yenye waraba kwa Bigezo ni vitu vya business, wewe usuzi. Abuja kutana kina kuzomwezi bili, pamalizi na kuzomwezi kumi na bili, wakutana. Bino byasanguziddwa Abewandiisa w'ekitongole kya Ubteb Onesimans Owesigire bw'ategeezezza ng'abayizi 215 mu 47 bana abeewandiisa okutuula ebigezo bino abayizi 1,931 bawala ng'abayizi 1,145 3 baabulenzi okuva matendekero 257. Owesigire annyonnyodde nti ku bayizi bano abayizi 52 baliko obulemu ku mibiri gyabwe nga bano baakongerwamu eddakiika 30. Kulamu kwa hivyo, katofuni wana atano mbaviri. Na hivyo, tubateki kina. Tufuna bantu wa wayamba kwa tukorgani University Chambogo. Batu wayabantu, wayamba, wabagurusi, wabatabara wabulunji. Urusi nga watuwa ulunji. Nuhu, kusifu uvulala. Na hii, baja kwa wabuda, wabuda kula wenjiji wa kulamu Bigezo Jafi. Mungeri ye Onesimans alabudde abayizi obutageza kwenyigira mu muze gwa kukoppa Bigezo kuba oyo yenna anaakikola okusinziira ku mateeka agafuga ekitongole kino ebigezo bye byakusazibwamu mbagirawo. Ono akakasizza nga bamazidde okufuna abantu 257 abagenda okuyambako okulondoola ebigezo bino. N'abaana abamasomo ba candidates nti bagezeeko nnyo tubagezaako n'okutandikako okutandika kukubira ebigezo byaffe bwe tunaakwatawo. Wetu ti federajilo ya fetu msaza wa msazi. Wakoma hontu manatu unizari tumusazi yo mundu woku vili. Woku sa tutumugo vila daraja watako la Bigezo mguanga limu. So teta agati wako vili zanti hecho wachiveko. Kinoko lawa nti abantu vitu gezesa. Watu bagezesa genda mkominitizi tandika kukola. Ngawano wasabidde abakulu abakulira amatendekero ag'ebyemikono wano mu ggwanga okugondera ebiragiro ebyabaweereddwa ekitongole kino kibayambeko okumaliriza ebigezo bino obulungi. Bakubiriza bakulu b'amatendekero gano nti bagezeeko nnyo okulaba nti babeera ku masomero gaabwe ate n'okulaba nti abategeka bulungi abaana bano babeereddeko nga bagenda kukola ebigezo bino. Shafik Alfadi, Deuta TV ya Masukurum. Mutoka za simple zigenda kuteeka ku police stations. Kulagani polisi mkwale ya fe, suwi vila ti yenda kuwele nchaku machatu jakuwa tumazogu mlimu.